What is your name in English? My name's Asia Namirembe Babirye. Eh. Okay, in which class are you? I'm P3. You what? P3. You're P3. Yes. How about your kid? Do you have a Yes. kid? You're good. Yeah? You're good uncle. Oba tomanyi Luzungu, kubuze mu Luganda. Eh. Omwana wo wa kirasi ki? I'm P1. Omwana wali mu P1. Ate gwe? Nze ndi mu P3. Gwe oli mu P3. Omwana wo alina emyaka emeka? 4. Ate gwe? Nze n'emyaka 3. Gwe olina 3, omwana wo alina 4. Eh, Asiya ng'obonye, wamuzaala olina emyaka emeka? Nina emyaka 4. Wagenda omuzaala ng'olina 4, kati owezezza 3, omwana kati ye alina 4. Yes. Asiya onkubye akavvulu. Kale tuli mu Kamwokya mwe tusinzidde olunaku olwaleero. Tuli mu nnaku nnyo yakufiirwa mukwano gwaffe, mukwano gw'abangi, Asiya avudde mu bulamu bw'ensi olunaku olwaleero, mu kiro ekikeese olunaku olwaleero. Bingi nnyo, abangi mumutegedde ku social media. Abantu kwazaalibwa kuno ku kyalo kwe tuli bayitawo Mulimira Zone, kwe tuli wano e Kamwokya. Twasemba okujja wano okulaba ku Asiya ng'ayingira ennyumba ye, era video yinza obateerayo nga tuli mu ssanyu awo. Essaawa zino nkuleetedde omwami yasookera ddala okupositinga Asiya, abantu okumumanya bumanya ku TikTok okwo, Asiya nga talina nviiri ebiseera ebyo. Akavidiyo kasooka okutambula, abangi kemutera okulaba ku social media. Omukulu ono tukola naye ku BBS, era naye awangalira eno mu ghetto ne Kamwokya, Dangalan Dangalan. Agenda tubuulira amitinga atya Asiya, biki byabadde byasharinzeko ne Asiya mu kaseera kabadde nako. Omukulu, ogamba oti? Ndi clear, Divosh. Kiri kitya? Bulamu bweyagala. First of all, nze MC Ranks Venom owa BBS Telefina. Bagulirewoko Ranks Venom owa BBS Telefina ku Mudigido. Manyi ngaomusajja bwatuuka kuba ndi MC, n'olwaleero gampedde kuba ennaku nyingi nnyo. Owange Asiya Mukama mujuludde. Asiya omusinkana otya, omumiitinga otya? Engeri gye ngambye nti mpangalira muno, Asiya abadde nga ali friendly, buli omu amumiitinga, buli omu, naye nze namuzuulamu ekirala. Ndi musajja wa content, era olwalaba Asiya ne ŋŋamba no talent yeetaagibwa. Yatandika atya okwogera naawe? Yajja nsaba 500 nno, kuba yalinga ye sente nyingi nnyo. "Uncle, mpayo 500, uncle, ngulirayo ekindaazi." So nemuwa 500. Ngenda okulaba 500 abyogereddeko bingi bambi, nensanyuka nnyo, andaze omukwano, andaze love. Nenzigyayo essimu bwe tukwata vidiyo esooka, era Asiya nemugamba, "Weyanjulira ensi, nsi ekumanye." Bwatyo Asiya bamumanya. Amanya ga Asiya ge galiwo amatuufu? Era yagogera mu kavidiyo ako, ye Asiya Namirembe Babirye. We wamusinkanira awo? We namusinkanira, era wano wenyini mulimira kweno saluni yenyini gye tuliko, bwe tutandika bwe tutyo. Biki ebyokwebyo byojjukira mu kaseera ako nga wakamusinkana, oddamu omusinkana omulundi omulala, omulala, omulala? Nkwata vidiyo eyo, ndowooza kyakusaaga, TikTok tenabafuuka y'amaanyi, ndowooza kyakusaaga. Vidiyo eyo bwe ngikwata, Asiya ngenda olaba abamanyi Asiya be bangi, abasharinga be bangi, nange ate Asiya nampushinga, twepushinga babiri, kuba Asiya yandeeta nange namuleeta, wadde nga namuleeta naye ate ye yandeeta nnyo. Ntandika okufuna emikwano ate egyenjawulo egiva e Bulaaya, baba diaspora. Asiya, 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 kwatayo ka vidiyo ne Asiya, nfunye bingi nnyo, mobile money nenzifuna lwa Asiya. So bambi Asiya nnumye nnyo, Asiya nnumye nnyo. Moment ki gyojjukira gye wagabanako naye ng'omuntu, n'otula n'ogamba, "Yi, Asiya wange"? Asiya oyo mulaba nno munange, Asiya ntuusiza ku table z'abasajja. Asiya ntuusiza ku table z'abanene, Asiya ntuusiza mu bifo nange kenyini wadde ndi mu industry nembadde ngamba nti mbadde ndituukawo ddi, kubanga waliwo ne vidiyo ezimu kati nga neeteze eya Martha Mukisa. Era Martha Mukisa, by the way, naye yankubiddeko, ngamba Asiya wo. Bangi abansaasidde, siraba nko missed calls ku simu yange nga bwe ndabye zendabye olwaleero ku simu yange. Naye Asiya mbadde nga wembeera naye nange nfiiringa big, nyingidde ebifo ebyenjawulo, nyingidde offices ez'enjawulo olwa Asiya. Era Asiya enkoze bubi nnyo, Divosh. Kuno ku kitundu Asiya muntu kika ki kuno ku Mulimira Zone? Asiya kika kya muntu buli omu gwe yali agadde osembererako. Kubanga newayita buyisa buli omu owulira Asiya n'obwana obuto, Asiya abakadde, Asiya buli omu essimu ne zivaayo, kubanga Asiya abadde buli omu amuwa omukwano gw'otasuubira, buli omu amuyisanga oba muganda we oba amuyisanga ki, abadde nga bambi ali welcoming nnyo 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 nnyo. Asiya abadde mwagalwa nnyo ku kyalo kino. Essimu eyakubiddwa yakusanzeewo okutegeeza era amawulire g'okufa kwa Asiya gakusanzeewo? Waliwo mikwano gyange gyasuse ne ginkubira, Asiya nno omulwadde tumulaba wano, bituufu? Ne mbagamba banaye bituufu, bituufu, wadde ndi busy, ndi wanadde ku mulimu. Asiya mwali bubi nnyo olwavudde ku mulimu, of course navuddeyo late, nkola kiro, nengenda nempumula, nzizeemu okuzuuka ku makya ssaawa 3 nga missed calls zenina zenyingi, namba z'ebulaaya wa buli omu nga nkubira, bankubidde online, abankubidde ku ki, buli wamu nga waliwo missed calls, neŋamba waliwo obuzibu, nenfuna nesimu ya Martha Mukisa. Martha Mukisa yankakasiza nti Asiya yafudde. Ngenda okinoonyereza nga nenamba ya mama Asiya era missed call kweri, nga nemulimira buli omu aŋŋamba oliwa, kuba gwe yatandika Asiya tuba tukusuubira okuba nti gwe asoose wano, naye olwokuba nasuze ku mulimu simu njireka eri, tuba tukooye. Kinkoze bubi nnyo, Devotion, eddoboozi okufa bwe riti, nze neetenda obusajja, maanyi gampeddemu. Maanyi gakuwedde. Gampedde. Asiya abadde muntu wange nnyo. Asiya yandeeta, wadde nga nange nalina essimu, nalina buli kimu, naye Asiya yandeeta, wadde nga nze namuleeta, ye teyalina eyo ati ati oyo atandika simu ate kola ki, naye twereeta. Kale kaŋŋambe mu bufunze. Biki byogenda omisingako Asiya? Ngenda misinga omukwano ogwo, ngenda kumisinga content gwe mbadde mujjangako, ngenda kumisinga, simanyi Divosh, biba bizibu kwogera, naye ngenda misinga bingi. Asiya mbadde nga wemusanga, kale nemba siinaawo simu, mpita esimu endala, ate nga bwandaba newaba waliwo ayi mumushutinga, avaayo nagamba uncle wange yandeeta wuuno, kuba naye abadde akimanyi nze namulaga obulamu bwensi eno, era newaabwe bakimanyi, maama we bambi, era Mukama amugumye, amugumye, amugumize ddala ne taata we. Bakimanyi nti Asiya byonna byatuuseeko maanyi gange, si maanyi gange nnyo, naye kufaayo kwange nakusalawo nti Asiya alimu ekintu, kumuzuulamu ekyo nemuteekawo, kwe kumuzimbira amayumba gonna. Actually n'abantu bankubiranga baŋŋamba Asiyawo bamubba, Asiya ngamba nze namulaga ensi, leka bafunemu. So mbadde sirookeera waawo, mbadde mutwalanga mu vidiyo ezimu nga neeteze ne batuwayo kasente, era namunona munonanga n'ekiro, nga nze nzikirizibwa muno newaabwe ekiro. Nze nzikiriza ewaka mama nga newobani, waliwo nabajja kuva e Makindye, twazze twagala shootinga video, mama bagamba waliwo alina obuvunanyizibwa ku Asiya, bwajja wano natugamba tumanya abeera safe. Era Asiya abadde kinene nnyo mu bulamu bwange, era obulamu bwange bukyuse nnyo ku lwa Asiya, era nsaba Mukama amuwummuze emirembe. Eri abawagizi abadde bafollowinga Asiya, bugambo ki bwoyinza obbawa nga tumaliriza? Obugambo bwenyinza okuwa abafollowinga Asiya, bambi, ate nekirala kyendaba, Devotion, nga sinabawa bugambo busembayo, omuntu ngaoyo kati nga Asiya ngaali welcoming, ngaali eyo bambi, content omumujjako tomukugira, tomusibya nti ate kyenali nze nsobola okugamba, ate nga kampani abantu abalala abo abamubuukidde baani besinza kumenya, nga nyinza okugamba lwaki gwe, lwaki gwe na ah, naye nalaba nti omukisa gwa Asiya guli awo, nenkireka kigende. So nolwekyo ngenda kugumya abadde bawagira Asiya nti Mukama yageze, era nyongera ddala obagumya, twongere n'omusabira Mukama amuwumuze emirembe, amuwe ne zimalayika ezo ezisobola omukuuma, abeere emirembe gyali. Yes. Kale bwetyo tutambudde. Oyo omukulu bamuyita Ranks Venom MC, era akola naffe ku BBS Terefayina, y'omu ku basookera ddala okukwata ka vidiyo ka Asiya. Kemwalako akedda, muve ku buno obulalalala, buno obuvidiyo bwasookera ddala, era mbadde nina omunoonyaako. Tuli wano wano wentudde no, bw'obukawo nyumba bbiri ssatu oba otuuse mu maka gaba Asiya, n'ennyumba ye gye bamuzimbira awo weeri awo. So twegatteko, tujja kuba tukuweereza ebisingako ku bino. Wekumire ku Celebrity Track, tovaako. Ajja kyolina okukola kimu, kusubscribinga. Nakutugoberera. Nkyalina Helen ku kamera.